The Bible in Agano Mpia. Yesu na agamba anti. Gera mamaso. Mwemuke ndanga mchugo kuhuli genjiri mula mseku bantu. Aburu ganda mwena abani mpake mpia. Chitulukunga na unamwe abatu hulilanga mwuri wana. Kana msisa na chila mso. Echa mkama wafi Yesu Kristo wa mwana wakatondo mwlamu. Amina. Amina. Omulama guno oguli mu ddiiro siku akusaagirako. Mpulira baseeka bananaagira bunanaagizi. Kubanga singa omulokole ateekateeka olukungaana oluteeketeeka obulungi bwe luti. N'akuwa eddaakiikazi n'akubuuza n'ekibuuzo. N'atuula wali n'akuwuliriza. Kiki ky'okola mu nzikiriza yo nga si nsobi? Ensalo. Bwe n'ojja n'obalaata mu ddaakiika ze wali badde okozesa ate okuyigiriza abantu. Kiba kya nnaku ddala. Babala tebalina byakwogera abasiraamu ensolo mwali soose kuyigirizibwa ne mulyoka mujja okuyigiriza ate edda adooza anaali mukanzu enjeru ate asinga kuwagaalubi naye ekizibu ky'abasiraamu kiri mu bintu nga kkumi ensolo ekisooka bakkiriza Muhammad ataasoma Yatega na bubu ibati. Ate Muhammad ya genda anga ikilisa abantu ngate mwenyinyi te yasoma. Mkaga mupili pili Qur'an. Ngareba ikilisa na usiwa siwa hivu. Agambatia. Sura tutuma. Esebo. 62. Seka uliri za yutari ya kutuba za muzikiti. Inovidi ya alari. Agamba wati kaga mupili pili. Esebo. Tukatuke ya. Agamba jeyo ni yatuma otyo mulali abatamani kusoma mbaka Muhammadi aha abenga abasomera ebigambo bya Allah teyasoma atumide mbata asoma abasomere agenda abasomere gwe Muhammadi asomera abantu gwasoma abiri mutalo talo Qur'an kale ekikolwa ekyobutasoma nakyo kikola mu busiraamu ekikola Abili mutano tano kwa Che chini Yesu che agamba Cho msibe wa maso kwa kule mbela msibe mune Bonaba kwa ayu Abili mutano tano kwa Kurani yetu kati Aladina ya tabiuna rasura nabiya ali umia Aladina ajiduna makutuba indau fitora wali injil Ya amruhu bima ilufu wa yani hahumu anilemonikawu Wa yuhilu lahum tuaibati Wa yuhalimuhu mualimu ni habaita Wa yagawu anihumu idrahumu wali agalala lati kana talayi Fala bina ama nubiyu wa nadaruhu wa nasuhu wa tabao Tula ayu Aga kerele baga tezo mfumo Nebaga ba tezo mfumo Zaba ya basoka Otio Nabi Muhammadi ya ziwa ndukuruzanga basi musomerecha Atenga basi musomera norwe guro Kirira Kubanga yombaka Muhammadi Kubanga Muhammadi Yali tamanyi kusoma Otio Natamanyi kuandika Otio Natayi nizana kukuru kuhunya Katiba na abadube Esu Abazenge chiba lese kuandika dini ya usilamu Ya usilamu Tebasoka kusoma ae atene bajanga bagala kusomesa abantu ngatebo tebasoka ngatebo atene basomesa bakabi katone ebintu yabadagala agesawo kuwana nabiyo yesero abuziza ekitabo kyo kyosoma kyekiriwa kyekiriwa nemulagirira nemulagirira nebiragira ebyatekebwa ku kitabo ekyo kitabo nagati owe kitabo ekyo kiba bwe kityo kyekino kibagamba okusuula Yeremia Atana mwe mungu kaga Musa Iga ise Sika ato wazi ya parafini Wange mitu tuli soma mungu vikulirwa Ato izo tiyo kundema mega mjeremia Ebate meka msumba Atana mwe mungu kaga Musa Atana mwe mungu kaga Musa Mutitabo cha Yeremia Cha Yeremia Ngagamba wati Sebo Ngaga Musa tuwe gamba Inti Awe ulituka Ulituka Ulimo na kusome kitabo kino Otio Nolio kakisila kejinja Ihi Notisula mufulati wakati Nagama ati Bible Ya ino kusulima mufulati wakati Ehe Nimbuza Wobange Bible jo ino kusula mufulati wakati Wakati Enyiri yo musavu gofo kusumira wakumi ya wazi ite mkitabo chi Ngate Bible Yeremia ajika suka mbako Kubango olese Yeremia unyabili mpili Ensebo No gamba ati fetu libe susokole ya tulibe susokole vya abana Mbu Tulibe simu simu
Chetewo. Nolete tewa chaba lumi ya Sulemoni na makumi ya bilimwemu. Chetewo. Wemeri tawa magazi songa basiru. Songa basiru. Bovude wono duka. Omwana waka buka. Mkema kwa mkisa. Bovude wono duka. Na ongeza hako kula gati Bible. Chori kusema. Ato gambati Bible ya suri mfulati wakati. Mfulati. Sitema chini chebogele kecharichi ino kusuri mfulati wakati. Elacha suri wayo. Shiche uchi no. Yeremia ya teke wa mkomera. Yes sir. Olokufuru miyango buna pye wa masima mwisi na hili. Kisele. Chitofu. Na hei ya lina umutu wego ya lia weleza na ye. Wabaita Seraya. Seraya. Ngabu olaba Elia wa ya lina Elisa. Elisa. Ngabu olaba umusajja itiwa Elisa wa ya lina Beka. Chitofu. Ngabu olaba umusajja itiwa Aroni wa ya lina umusajja itiwa Yosua. Yes sir. Webata ambula nganga bata ambula babidi babidi kuromuni mungu wa katonda. Lolo Yeremia yalina omuntu wegu ya liyata ambula na iba yungu wa mutaselaya. Selaya. Na muwandi kila mubu na piwe chibuga. Na mugamba usomera abantu. Nyeo umazo kusoma gurubu tasibwa sula mufulati wakati. Kwa kwa kuro nyingi satu kwa gurubu mbanga mbubide. Kwa ze wata atano mbili? Kaga musatu. Kaga musatu. Agamba bweti tayo kumkaka ka agamba bwati agamba tia awo Yeremia ah ah nawandika mu kitabo nawandika mu kitabo obuliwo nawo ali mugendo okujja ku Babylon otyo bye bigambe byo byo ne byawandikiwa ku Babylon ah ah awo Yeremia nagamba Seraya Yeremia nagamba Seraya nti byolitu ke Babylon Olitu ke Babiloni kale tole manga kusoma ebigambo bino byonna otyo oyogereti ai mukama aha wayogere bya kifo kino otyo okukizikiriza omuntu yenna alemo okutuula omwo gira mamaso omuntu ne wakuba densolo kirira naye kirekebwewo ennaku zonna aha awolituuka oli male okusoma ekitabo kino olituuka oli male okusoma ekitabo kino Nori yoko tisiba kejinja no tisura mfulati wakati Ona agage paipuli Paya gale ili wakulu kutani Aba kukubi mpeo sida aba kusanzi Ayo hizo lomo za agamba chino Aba kulaze paipuli No ganti butufu kutikasi Kuno kwe mungaso Wati mweta agamba antu Aba tuwale vudi okusomese vigambo Baba somese Katio ya aba kukubi mpeo Uwe muhulide kuledi ya mama Yes, oba ina wasingi ya makanda na asomese bigambe twende mukiriza mu Bible yogambe te bajisho mfurati wakati kina bazungu bebaki yeka ti musunga tuka kutisura okukomola yadi kujewa yali kujewa kubanga osoma mu lubere lye ne bakuzaga oluganda waji tata alese Yeremia nya abili mu Bibleet Yeremia nya abili mu Bibli nya abili mu Bibli nagamba mufutumira pumba era tuli basiru ttala Kitofu. Nagamba tiyo kumanya tulibasiru. Yeremia nyabili mbili. Nyabili mbili. Esebo. Ngegogele wika ambu wino. Inti kumanga watu wange basiru siru. Otyo. Tebamanyi biwewongole vya abana. Abantu wange basiru siru tebamanyi. Biwewongole vya abana. Biwewongole vya abana. Sote balina kutegera. Gela mamasu. Bamagezi mkukolo uvuli. Aha. Naye mukole mulungi tebalina kumanya. Nagamba mbulungi lugamba ffe. Ono tamanyiti ensi yonna abantu abaliko bonna ba Katonda. Bonna. Oba basamize. Oba baki. Oba basinza Buddha. Oba basinza Krishna. Oba basiraamu. Bonna bantu ba Katonda. Wano tegambye nti abaana bye biwowongole. Wabula gambye abantu abamagezi mukolo bubi bye biwowongole. Bye biwowongole by'abaana. Kati ngenda kuyigiriza. Leta Yeremia 3:27. 3:27. 3:27 Yeremia. 3:27 Yeremia. 27. Agamba tia. Jeremiah. Era wendi wenyini. Agamba tia. Agamba mulu 3:27. Agamba nti. Bwati nti. Laba nzendi mukama katonda wabo bonna abalina omubiri ye mukama katonda wabo bonna abalina omubiri waliwo ekigambo kyonna ekiyinza okunema kati ffe tuli baana ba katonda kituufu twasukkuluma okubeera abantu ba katonda tufuuka abaana tufuuka baana emu mwenda ekitabo kyaffe kya Yokaana Yokaana emu mwenda agamba atya ti abo bonna abamusembeza bonna abamusembeza abo
yabo yabawa obuyinzo kufuka abana ba Katonda. Yabawa obuyinzo kufuka abana ba Katonda. Abo be bakirize erinnya lye. Kande ba bakirize erinnya lya Katonda oyo. Akubobana abo abatwali muddu. Kati nkusaye mu lunyiriri yasabo. Kati mmwe biwongole bya fe. Kitufu. Mmwe muli biwongole bya abana. Fe bana mmwe biwongole. Kati nawe muse wano yesero mwe muri blackboard ko tusomese saba ngo mwe muri bo uwongole jafe kitoko sangi saba ni ne bana banga muri balimba na balimba Yeremia nyabiri mu bintu mu dide mu Yeremia nyabiri mu bintu agambatia fo di Jeremiah fo abiri mu bintu agambatia katoke umusonga yesero nya abiri mu bintu egamba bweti egambatia egamba anti aha kubanga abantu bange basiru siru bano be bantu ba Katonda basiru siru tebamanyi bano tebamanyi biwongole byabana bano biwongole bya febana sote bali na kutegera kati Qur'an egambye ti abasilamu basiru 213 Qur'an na nyiriri bunabi ebi abasilamu bega pumbavu kati ona na jana abichoma bwa abichusa 213 kasa dwasomye bubi si kuba wate tutawazi za gido simay agambatia agambati waida kidala muaminu kama amana nasu na karu anuuminu kama amana sufa'au na wala innahum hum sufa'au na wala kinda ya'lamun dulula uruwala burubi bubaba anga baka ambidu hati mukirizenga abantu abalala weba kiliza bubaba anga baka ambidu hati mukirizenga abantu abalala weba kiliza alasidamu badamune bagamba aha nti tukirizenga abantu abasiru weba kiliza otyo na yema simatenga bobe basiru bonga ate bobe basiru wabu la bambi HIV ate tebaba ni musiru wawe katuwa tuma nga tugeze maso kukakanya una ino kumanyate abasiramu kufeta nebda yeselo HIV ime chitategira kubanga kuani edamati abasiramu webutu kubunde mwechino tebate gira kundana asatu mungu saavu chikumi asatu mungu nana Qur'an atini wuku wakana wambuli lako ae wakamba wuku wakana asatu mungu saavu asatu mungu saavu chikumi asatu mungu nana Qur'an agamatia asatu mungu saavu chikumi asatu mungu nana Qur'an chikumi asatu mungu nana Qur'an isufatu msofati esemo chikumi mwa asatu mungu nana agamatia Qur'an weduwe njini gamba aha arafe basilamu arafe basilamu nechiro temutegela nechiro temutegela katendu senange na mchama chama rumi emu abidi muemu nga yaga rafe babasi ganyo msiru mwe autege komu fetusi ze chitonde nechitufura basiru kwekuleta aya nga gamba tika Allah aliyomu na atumuzo msati kwa Katonda mbunange na kubidamu emu abidi muemu barumi soya anibada atuandikila neku kumi na mnana achimanye agambatia chava agamba bwati di kubanga busungu bwa Katonda buli kulidwa kuva muguru kubuta cha Katonda bonana obutaba na butukirivu bwa abantu abaziyiza amazima gera mu maso kubanga ebya Katonda ebinabika kubanga ebya Katonda ebimanyika bia bikire elimbo kubanga Katonda yabiba na bisa gera mu maso kubanga ebibi ebitala bikokuva ku kutondebwa kwensi bia bikira dalanga bitegerera dala ku bitonde bye obuyinza bwe obutagwa wano obwa Katonda bwe baberenga tebalina kya kuwosa kubanga bwe bamanya Katonda ne batamugulumiza nga Katonda ne wankubadde okumwebazanga bwe bamanya Katonda ne batamugulumiza nga Katonda ne wankubadde okumwebazanga naye ne bagobereranga ebitaliimu mu mpaka zaabwe ne bagobereranga ebitaliimu mu mpaka zaabwe katugenda kubuuza Qur'an kibiina kikine ky'abantu abawakanyi abajjudde empaka birikaga mu buli Qur'an yes yangu amao chava agamba bwati agambatia atukewo yesebo kiwali ya kulani ya chatubu ulira dani ya mawakanyi chivi mawakanyi nga mpepa kaza awi yesebo msidamu awakanya na nyoni rukuni agambatia agamba bwati mwechama na ukubaku hiruwe chifana nchia nabiisa mutabani wa maria kilira ate twagenda okwejjukiriza ng'abekibiina kya Nabi Muhammad abasiraamu ate badda mu kulekaanira waggulu nga baleekaanira waggulu kkirira nga baga nti abaffe abaffe bakatonda baffe be basinga obulungi obayiisa tebakugereza kifaananyi ekyo tebakugereza kifaananyi ekyo wabula babalaza buwalaza mpaka kyokka kera
mumaso nedda nedda wali abaisilamu abasilamu kibina kiwakanyi katitayo mwemu abili mwemu mkitabu chafeta balumu ila na mwema chumayite wali anyeze agabatia agangori smart agabatia agabatia mwemu abili mwemu mkitabu chafeta agati kubanga wabama nyakatonda kubanga wabama nyakatonda nebata mkulumi zanga katonda nebata mkulumi zanga katonda ne wakubadoku mweba zanga ne wakubadoku mweba zanga na yene wakubale langa vitali mumu utakaza abwe tumarabye omutima kwa abwe musiru siru omutima kwa abwe musiru siru nebuzikini zivwa elama wabogeze mkuruani tewali mutie na saliba mu Allah nga tagenda kuzikirira tewali mutie na kiliza Allah taliyomu era na saliba mu bwomu bwa Allah atagenda kuzikirira kubi kumi na bili emu bili satu nya Qur'an kuru huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad jumla bagambe ti Allah yeye kariye kawa geregere kirira tali na mfana na bwenyini bwe bitonde bya de bikorwa bi otyo Allah mbu yeye sigamirwa kirira Allah tazala era tazalibwa mukubanga buli etuzalibwa kyakufa buli etuzalibwa mu Allah kyakufa na buli etufira mu Allah kyakuzikirira era abasilamu bonna bakuzikirira ne Allah kenyini agenda kuzikirira wabula agenda kusiga sako kyenyi kyokka abiri mu munana kinana mu bibiri Qur'an abiri mu munana sura abiri mu munana kinana mu munana Qur'an aya abiri mu munana kinana mu munana kinana mu munana ya Allah sanawo nabo tibikure ne kusimu bagambatira sura tumkaswas abiri mu munana sura kinana mu munana kinana mu munana Qur'an eh kubabwe tusoma burakati akasadu atu sinta galete tarasim agamba agambatira tusabanga wabude Allah obutonzi katonda omulala yenna kirira Tewali katonda mulala wabula ye buli kintu kyonna kyakuzikirira buli kintu kyonna kyakuzikirira wabula ekyegiki wabula wasigala wekyenyi kya Allah kyokka okusigala wokyokka lwaki Allah agenda kusiga sawo kyenyi kitufu satu mwenda Isaya satu mwenda Isaya agamba tia agamba era twakisudde nga Allah ono ateka kubanga mukazi lwaki Allah mukazi ngenda kubaletera olunyiriri nga buli muntu yagenda ngewa Allah yayokanga mabere ga Allah n'abagenda yokati bayo kama belega Allah zili enywa to musavu Allah wabasi mukazi atuwa kya yo musaba abasilamu abagenda okumulaba bete cha wandi kwecho atembu to zaula na mulunguzi kagamba atia ongambi emeka babaga Allah si mukazi wa cha yusa satu satu mweda ekitabu cha Isaya agati Ekifana ekyekovu ebali mu kyenyi ekifana ekyekovu eri mu kyenyi ky'abasiraamu bano kye kitegeeza nti omusango gw'abasinga era ensonga lwaki agenda kusiga saka ekyenyi kubanga omusango gwamusinga era wakusalirwa musango naye mwemu abiri mwemu balomi tyabadde atuwaliriza musango gwa ekitegeeza ekovu ebalimu kabonerekomusango agamba bwati agamba tose Uganda agamba ki kubanga bwama nyakatonda bwama nyakatonda ne batamugulumisa nga katonda kirira ne wakubadde okumwera sanga kirira naye ne bakobereranga ebitali mu mpakaza bwe basirambe be mpaka omutima gwabwe omusirusiru ne kuzikirizibwa twakirabye nga basirambe basiru kirira bwe beyitaba amagezi songa basiriwala otyo twabalabye nga mu budde bw'ekiro tebategeera aha ne bawandisa ekitiibwa kya katonda atagwawo aha okufaanana n'ekifaananyi ky'omuntu agwawo kati ono n'agamba mufe twafaananyanga yesu ngu yesu agwawo n'ekyebibuuka n'ekyebirina amagulu ana linda mu katono hey. Mumpereseko muzindaalo yesu yagwawo oba akyali mulamu gumumpeere seka seko yesu yagwawo kubanga bandi abasirusiru be bawanyisa ekitiibwa kya katonda agwawo ne bamukituusa n'ekyomuntu agwawo agula njagala seko mbuulire ng'okiikiridde musiraamu yesu agwawo oba tagwawo nsaba ojjeko omuzindaalo gwe nyanukule basi bagenda kulekaanira mu muzindaalo ekisooka musumba njagala osooka olaba abantu bonna abali wano ensonga lwaki abantu abali wano lwaki webali balina ebyokukola emujjeko omuzindaalo wabwe ya gala mbozi genda mkatale yes, statement kupoliso kweza mkoti wanawino
Obango yeye abisi tumeenda kupita direct. Mwate tunuri abantu abisi. Yatulia gogoro toyagala kubasubano. Baba muulira lwachi bakwano. Wageze okulinya grupo wabasanze. Bana abantu bali kula. Mukopanga. Bando. Bali wiringi nyota kisizo no kubale kalenga bayise bigambo bino. Bato kutambusa bigere no tuke waka. Bato kutambusa basi paka muliro. Tugenda kubisoma bigambo byaffe. Kitoro. Akuwa msugwa mwani mzini yuna katena leso mtuwa lume sendi choza hama tato gero kulete mtuwa kata kulesi akuwenye msugwa mwani wame mwana aleso mtuwa lume sendi choza hama msiru tama inti ni wano msakyo wano katukufurule bigambo mbunize yes, chibuzu oria gambi eti ono yesu wa guwao nyetumu gamba ati alimba yesu ya kuratia kwa guwao ati seko mwala afunde wa afunde tusewa Oi de bitabo. Ee bitabo bidi mmasoa. Katseko na ngeze na gamba. Ee mbufe tugambye mbutuli na bakatonda basatu. Mbufe. Tewali uwe mulokole eyali agambye konti bakatonda bali basatu. Ah ye. Tewali mukatuliki. Obam protestant obam seventh day. Eyali mira na gamba bakatonda ku somali ko basatu. Bali basatu. Ah. Murudisi musafa bili mwenda. Mujitabo cha mubulizi musamba abili mwenda musamba abili mwenda esebo seruganda kanzi luke mubulizi era wendi agambatia ayogera bigambo bino musamba abili mwenda agambatia agamba aha 29 agambati eh ila lati nacho kache nalaba ila lati nacho kache nalaba nga katonda yakola abantu nga bagolokofu katonda yakola abantu bonna bagolokofu na yepo ne banonya bingi ne babunja kati fokusinga katonda kitaffe omwana omwoyo mutukufu olina okumanya ati abo bonna twogera bwogezi ku ofisi emwe ya katonda ya katonda lwaki nsalo kubanga ffe tuli bantu abategeera Yokana kumi asatu Yokana kumi asatu agamba atia Yesu nagati nisele kitange nisele kitange tuli omu katebitu yomazo kubia nukula nenya nukulida mne vyono chito almost nenya nukulida mne vyono vya gendo kuogira katutugenda kula wetu tutia tuagala kumanya yeso chi omu kichako na muzikiriza yenga sinso number one chito father kuni style yeso tutegela bulungi Byonna bye tukola mu nzikiriza zaffe nga biwandiike mu kitabo era tewali kye tukola mu nzikiriza zaffe okuggyako nga kiri mu bwino kituufu twesiba obusipi twambala engatto twambala amakooti biri mu kitabo twambala empale biri mu kitabo twambala empale ez'omunda nazo tuzirina tuzirina byonna tugenda kubireeta mu byawandiikibwa ebitukufu mu byawandiikibwa ebitukufu tulabe engeri esobola okutambulamu wamma ana part tusita wa mu Bible Samueli ekyokubiri kumi nya Samueli ekyokubiri Daudi yabasalire pale agabatia agamba bwati nabasalire byambalo byabo wakati nabasalire byambalo byabo wakati yebali no kwambala aha okukoma ku matako gabwe na buli muntu ali wano alinanda part ngevene mchumunaka ni mchumato neko manga mwotegete kwa ya mbibu lechikupie uo lechikupie uo cha matako gani oo kumanga matemu nage kurani ya chitetia katona mbibu li ya tonu kurani ya chita minduburi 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 kakati eso ee anda pati munda mweli ee mpeleko seka soe mani mlumbe ya katoka mbibu seka mwino kamaroku mbibu kubantu wanu kukunda bako jangwa na mbibu kubantu Ayo hasatete mikiramu kati wanga bibi tibwa Nisani senyo kuwa sanga mahala leno Mkuma na mlonga Mulimulamu na hindi mulamu Nemba di mruwa dena kuzino Enomu sumba na mugamba
ya alhamdulillah kakati njatele do obroko mbubate mnuma nyonga kwa sakala ne kati alhamdulillah Allah mponye zda amina ne kibada chini nyumiriza nyo ne ngati kama loku itakumu rukunga alamu nga sinda kubdaka ne sanza abana alhamdulillah binatendeka umulimwa kukona kununga amina seka nele rosi ya kusomesa nchewa mgeno kunda bako wano seka kati abuza bibuzo ne hivyo ninajia bimbuza ne wabaji inachagono kumbuza ingili jendi kama mafuta za kuli chikumi ya sato musamu nani nesoka aloni ya ina mafuta kupaku mutwe nikaka kuchirevu paka kukukilo lwe rugoi kati ingili jendi kama mafuta chenda sobora ya chidamu chenda ba sobote habana magibana damu seka mwanji mbofuru mamunju uyo oyamba landa wea mbofuru manga fumbe ya gamba ilabu obo yamba landa wea mkuru ani ani ya kula gile kujete kanga kumubili kwa ok eki underparti underparti aaa ilo vya munda to vya ambala owae nisinda kundi lajia underparti ni njio inajireta wano to jina kubino ya Allah ya tugamba tutumwe yonje nebya ambalo ngatufa awaka ne arafi ya msambu aya aya ya asatu wemi si ya mimu kaka jireti aya soma uli wali kamaloji soma mulu warabu ya bani adama kuduzi natakum inda kulli masjidi wakulu washirabu wala tusirifu innahu la yuhibbu al-musrifin soma bafudule atato genda aa wendi kweta aga paka wuna amaliliza kari It is 7:31. Musambu wa sato mwemu. Mbu. Mwari under part. Mstaji uwe. Teti na mula baka wangaza stops. Katu wano. Alibu ati. Agambia wati ya sato mwemu. Kisema. Ya sato mwemu ya gamba. Igambia tia. Igantu. Abanga wata mu. Mtu alengo kwa njiliza kwa mwawari ulisizi zo muzikiti. Mwulida. Ela mwulie. Njawe mwenyua. Naete mduru udanga. Kuvanga mazima Allah. Tayakala waduzi. Chitekesa underpart te wali. Aha. Mwuya mwujamba la mwwero di uda. Mwuyo mzidawe. Mwupeleko mzidawe. Sheikh. Allah agambe bomaka mugenda muzikiti. Ah, chechichwe de. Kweunde. Sheikh. Ata tutola banga nyama te bulungi? Oya bade bulungi. Mula kuwa juma? Sheka. Wanyi. Enkofire ni kumutweko. Ojirina mu byawa ni ko bya Qur'ani. Kiri mu hadisi. Mu Qur'an te muli. Eki kiri mu hadisi nabi agamba? Ate kiri. Eki rifo? Mu Qur'ani mu ekiri ne mu hadisi mu ekiri. Mpa mu Qur'ani mu kuzenga ebirevu. Agambe eki rifo. Tua hayawi ayi yechenda mwenye Guwaso me Ewe Guwe gari olozati kama futa hizo kusinga Atese kando kuburi Bino vyo gamba mbono ikinizancho liwa lero Meraja kogera Liwa lero Kubanga Allah manyo kutunga abantu hizo gena kutunge chilo Tutua galote wano lero Omulirwe Bana abajulula mulirona Alese ayati Kubanga kula wali kumugerulwa kujulula kutu Amiri nya Amiri chenda musatu Engena mwane ayati hadisi Nenu wakwati matumina ili yagu swadihina Seka ndagala Uweliao Ndagala gonde semu abantu banu Oseyo mzindaro Kwa hayabi ayati chenda mwenye Uweyo Wensanga aya tumukusenye bidu. Ah, nofa yo. Sida mukusala kochanga. Oyagala kirevu bodo oyagala kirevu. Weyo. Iyo, kati obaba oyo onti denyo. Sikuti de. Siri pologoma. Agambye bwati. Agamba tya. Karuna. Otyo. Namgati owange mwana wa nyabo. Aha. Tokwata mukirevu. Wate kumutuwe kwange Masimazi nati dego kungamba Gendo tule wasi Yango tule Gendo tule wasi Musomaje Wani Musomaje Ule ya soba musomichi gambo chile vuta yamaya chigende nilwa Sebe nge mbuze bidina
Kakati eh sabo ori tumaze okufunula ebigambo bi biwedde nolo byayogedde tubikutteko ekituufu nabyo biwedde kyekyo kati akadde kano tusomeseza ebimu ku bikolebwa mu nzikiriza zaffe katuli kugenda mu kyetuyita libato asembayo kyekyo kyennyini libato asembayo twabyagadde Imam Muteese mulina eddakiika endala 20 waggulwa ngabo ngamwe bakristaayo bakubireko yesu ngale z'amaanyi tulina omukisa gw'amaanyi.